Abana bakyagulanye kansubire nti muli bulungi eno tugiyite notification ndowooza ebeera alert ebeera notification ndowooza notification tetujja kukeera internet tetugikeera bukeezi tusina okusooka okunoonya ku muwogo kansubire nti abagikedde mukakkanyeemuuko naye okusinziira ku nteekateeka ze twabadde nazo mu bye twateesezza oba bye twayogeddeko mu post gye nakuteereddeyo olutuula lubayiseemu NUP leadership aba European Parliament wambuzizza nti obudde bigenda kubeerayo saawa mmeka nekugamba nti njagala nnyo okwegendereza nga sinawa information. Of course the program eyatambudde wadde bataddeko obudde naye nga nze sina confirminga bulungi masagala kiisaawo kakati kiri confirmed era notification engifunye nti European Parliament egenda kutuula olunaku lwasigaddeyo ennaku z'omwezi 23 wabula obudde bwakyuseemu wogenda ku website yabwe bakukyusiza bataddeko final confirmation. Omukulembeze gwe bayise mu program eyasoose babadde bayise nga tebaspecifyinze nga bataddeko NUP leadership ku program esembyeyo eya latest bayise baspecifyinze nti bagenda bainvitinze among the delegates bayise Robert Kyagulanyi Ssentamu, President of the National Unity Platform. Okay? Omulala gwe bayise bakyusizaamu ne bajjawo Miljan so omukyalo oyo Kyeruppe bamugyemu olw'ensonga nti bagenza okukebera mu system ng'omukyalo ono wa NRM ataliko wadde akabuuza kubanga nagamba system y'abazungu tekola ki tomala bypassinga ne information ebeerayo so bagenza omukebera nga munyampi okuba nti wa NRM esaawa eno tebagyetaaga ewekwewozaako era bamuyise nga bamanyi nti ali neutral ne bagenza okukebera mu system nga wa NRM pure tulifembi era nga ye yayamba ku muhozi okukweka muhozi simanyi oba kitegeera kugamba abeeranga maama katasobola kubawa information eri conclusive. Then abalala bajjamu oyo bamugyemu Mijanso then ne bajjamu ba European Union members abakikirira Africa abo abacongratulating oba bakulisa mu 7 nga awangudde bonna babajjemu ani gwe bataddemu Kyagulanyi bamuspecifyinze ne batugyayo wali twadde tumanyi nti NUP leadership ne batekawo Robert Kyagulanyi Ssentamu omupya gwe bataddemu nga bajjemu Mijanso n'abalala abanyampi aba NRM abakolera government ya Uganda bataddemu Sarah Birete nno omutwe mukulu nnyo kubanga mu post edije nakoledde namukwogereddeko njogera ku Sarah Birete babadde bamuleseeyo ng'owenkizo olw'ensonga nti ffe tumanyi nga wa civil society organization eyitibwa Center for Constitutional Governance CCG naye wetugenze maaso ate ne batulaga nti ayina ebitiibwa ebirala omukyalo oyo ye global network coordinator oba global network akola nga coordinator kalabalaba w'abazungu mu department eyitibwa global network of domestic election monitors simanyi batulifembi akolera etabi lye bayita global network of domestic election monitors ye Sarah Birete essaawa zigenda kuba saawa ogenda ku website bakutereddeko saawa meka bakutereddeko essaawa 10 ezo ziri tuli mu za Europe naye tugenda mu za Uganda ezewaka tugenda kubaako saawa 12 paka saawa emu kitundu omulamwa bakugambye main issue bagenda kuba basomesa oba badiscussinga si kwogera bwogezi wabula exchanging views ensonga ezikwata ku byobufuzi ebiri mu Uganda specifically oba okusinga ennyo omutwe amaaso gonna gatunuulidde ku engeri akalulu kakwatibwamu aka 2026 yo electoral commission yakikwasaganya eti era eyimiridde etya so yambuzizo obudde tugenda kubeera okuva ku saawa 12 tujja kuba tunyusa abasinga paka saawa emu kitundu tubeerewo tukyankalanye internet tukyankalanye European Parliament temusuula